kwe kumira kumukuto ogwa Uganda ni lifestyle. Ayi amanya gange anze segwa amureshit. Alikwenda kubera nga tunolira embozi bibiri. Kuliko omvubuka myaka 3 mwena. Ono Abadde yakatta abantu 10 n'abazika mu kiyungu. Then tutunolire ano muwala ono nga Abadde akola gwa kwetunda yagenze maso n'okubera nga attibwa mu bitundu byeyo e Katwe. Enamba ezira wansi kujjanjaba Abadde ba Ausas Special Sukali mugejja amanya agali bebuka. N'abasajja nkusaidia ekisenge tebitambula bulungi. Kati tugendeko mu ggwanga erya Rwanda katono nnyo. Mu July omwaka guno eno omwami oyo gwe nkugambyeko abagenda maso n'okubeera nga bamukwata. Poliisi mu kumukwata ng'emuvuna n'emisango omuli ogw'okkabasanya abakyala omuli ogw'obubbi. Katono bagenda maso n'okubeera nga bamuyimbula olw'ensonga obujulizi obumusiba tewaaliwo naye era baasigala bamulondoola bamanye ono biki byakolera mu nkukutu. Kati mu mbeera bweti nga bayita mu kitongole ekya Rwanda Investigation Bureau RIB munnange basobodde okubeera nga banoonyereza era omwogezi waakyo Thierry Mulangira yageze maso n'okubeera nga ategeeza nti ono munnanga Abadde alina akazigo w'abeera era nga akwata abantu n'abatwala eyo mwaka akazigo n'okusingira ddala abakyala era ono wamala bakozesa n'agenda maso n'okubeera nga Abadde. Kale mu kukwatibwa baamubuuza lwaki Abadde nga akola ekikolo ekifaananako bwe kiti ono n'agamba nti yali ayagala nnyo okulaba firimu z'abatemu. Ng'agamba nti yabirabanga mu firimu n'alaba ng'oli awamba omukazi n'amusala obulago n'amutta n'abuzaawo obujulizi. N'alabanga n'omulala akola kintu kye kimu kati naye kye yakola n'amanya nti nno bwe nnaakozesanga asidi ono ajja kunnyambangako okubuza obujulizi. Kati emabbali awo wabaddewo effumbiro. Effumbiro omwo mwe yasima ekinnya nga buli muntu wagenda maso n'okubeera ng'atta amuziika mu ekyo ekinnya. Kale batuukiddeyo ono Abadde sofa nga mulimu emirambo wajinda ba 10 babadde yakamiza omusu. Naye nga bw'omubuuza lwaki Abadde abatta ansa gy'awaayo agamba nti ye yabirabanga mu firimu. Kati bwe tugendako wali eri Katwe. Katwe era kino kiri mu division ye Makindye. Kati eno omwami Alubega Kiberu Saadi. Ono yagenze maso n'okubeera nga atta omukyala atunda omukwano amanyikiddwa nga Mase. Mase bintu bitono nnyo abibamumanyiko tebamanyi mannya ge tebamanyi bimukwatako bingi biri awo bamanyi kimu nti omuwala ye Mase. Kati Mase ono Abadde nga wangaliraawo ekironde mu Kabowa. Munnange wakati mu kuwangaliraawo ng'alina akazigo kagenda maso n'okubeera ng'apangisa kaabibaawo era nga buli lunaku lw'abagenda okukola akapangisa 14. Kati 14 kitegeeza nti olunaku lulamba y'amanyi oba aleese bakasitoma bameka oba bameka ye kapito ali ku mulimu gwe ebisigadde mwe abalina okwerwanako mu maleeyo ezammwe. Kati mu mbeera bw'etyo abatuuze bagenda maso n'okubeera nga bakomplaininga nga bagamba nti eno munnange Katwe waliwo omwala nga gufubutukamu ekivundu eky'amaanyi ennyo nnyini ddala. Kati wakati mu kivundu ekyo bagenda okunoonyereza nga waliwo omukyala yagenda maso n'okubeera nga atemebwatemebwamu ebitundu buli kitundu ne bakiteeka ewaakyo mukono eri mutwe eri amagulu eri. Munnange nga yabadde agenda maso n'okubanga avunda n'okuwunyirira ekitundu. Kati save gye bagenda maso n'okubeera nga bakola mu bikwekweto byabwe baatuukira ow'omuvubuka oyo Lubega. Mu kutuuka wa Lubega baasangayo engoye eziriko omusaayi era ono gye baasangira ddala n'akajaketi ke bagamba nti omuwala oli Mase ke yalinga atera okwambala bwe yalinga agenze ku mulimu. Munnange mu kajaketi okekebejja baasangamu ebisumuluzo. Kati ebisumuluzo bino eno bye basobola okubeera nga bajjamu ne batwala ku kaziga ako bagenda okuggulawo ng'ekyamazima
weggula mulundi gumu ne bamanya nde kitegeeza omulambo guli gwe twalabye gwe gw'omuwala mase. Kati waneno Yerubega ndowooza ebibye byabadde bimaze okumwonoonekera nga tamanyi na ki kyagenda kuzzaako kuba omusango olule n'obujulizi nga buli kimu kiraga nti weekiri. Kati abadde mukwano gwa mase amanyikiddwa nga Viola Namuli ono yageze maso n'okubeera nga agamba nti mase tebamanyi nnyo bimukwatako okuleka nti yawulirako mbu yava mu bitundu bye ye nakawuka era byabadde nga atera owulira mu ngambo nti yaveeyo nakawuka munaye nga omanyi omulimu gwabe guno eno buli muntu abazze ku bizinensi ye olinafa kubikwatako jangu weetega ebibyo nange neetega ebyange tulwanira bakasitoma teri kirala. Kati mu mbeera bw'etyo agamba nti nno ono alina okubanga omuvubuka munaye yagenda maso n'okubeera ng'agula omukyalo oyo kati mukumugula n'amutwala ndowooza ebyeddirira ne balemagana okakkana ng'amutemyetemye n'amutta. So simanyi lwaki munnange abantu abamu akantu akatono nnyo bwe kati kabeemazaamu. Kyemmanyi ekisinga okulwanya abavubuka babeera baguze bano bamalaaya ekisooka abamu asobola omugula ekiro kiramba n'agamba nti nguze omukazi ngenda ssula naye n'amutwala okuva ku ssaawa mukaaga ng'agenda musiibula ku ssaawa 12. Kati banondooza abakyala nabo mu mbeera zaabwe kyenawulirako nti asobola okujja awaka olw'okuba nti eri gy'abadde ku luguudo abadde yakozeekoze dda n'obeera naye omulundi ogusooka kati olw'okuba oba amuwadde akasente ka kiro kiramba avubuka abamu ajja anywedde vayagula alidde ebintuntu alidde abiki bimusibye era bimuleeze kati gwe ng'omugamba mbu tekijja soboka abamu obusungu babujjaawo. Abalala omukazi asooka olwo olukujjukujju n'amugamba nti tofaayo kasita ofunyeko ky'ofunye nkeera ku makya nnyo nga sinnagenda nze nkuwe bye weetaaga olw'okuba nti naye oluggya ewuwo oba bamaze dda okumusasula akasente kali naye akeera ku makya n'ayambala bulungi nnyo engoye ze ogenda omugamba nti munnange twateesezza nti ekiro nkuleke ku makya nkukereremu ate ki ekigenda mu maaso ng'atandika kwekyanga n'eddoboozi liwanika waggulu olw'okuba nti gwe ku nnyumba z'opangisaako toyagala kumanyisa abantu nti munnange n'eyo sayidi oyitayo oba toyagala nnyo omuntu kubeerawo ng'aleekaana omaliriza omugambe kale genda tekirina buzibu awo naye nakkubirayo bwe kiba kyesatu abaakiridde luganda okitegeera. So kati abamu babeera baabitegeera dda n'amanya nti bano abakazi bayaayi bw'omutwala n'akubuzaabuza ekiro ku makya aba talina kyagenda kukuwa kati osangaawo mu kiro abeerawo nga mugamba nakuwadde ssente zange saagala weebuzeebuze va gy'oli nze bitonnyumiza eddakiika asatu agasoose tolowooza nti omazeeyo nyongerayo essaawa endala bbiri aye by'oku makya nje saagala bitegeera ebyange biggwa kiro ku makya nkeera fuluma genda kukola ate ggwe onnyumiza kino nakino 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 munnange ogenda okumaliza nga kyani kya malaaya kyani kya kasitoma kati abasajja abamu ndowooza nabo babeeranga ku mukutu tebaliiko nga byonna byonna bye yakozesezza byamutabangudde dda kati agenda okugamba byakugamba gwe ng'omunnyonnyola birala awunzika akoze amunnange ekitali kirungi. Kale abyebyo naye nga tweyongera okwegendereza nze Segawa Murishiti.